Babale nyo mwenafe achali nafe malala getulina mkawefuwe wokufula science echa bulijjo. Kampuni ya Prof Bio Research ya iye chume chikola sabbuuni okwangu ya omulimu guno. Kino kye tukuletedde leero mu kanyumiro k'omukenkufu aka buli lunaku olwokuna mu mawulire Agataliikonfuufu. Mu kanyumiro kana k'omukenkufu leero era ku kukola sabbuuni tuletedde ekyuma ekyayizibwa Prof Julius Nyanzi. Kyosobola okwefunira n'ofulumya sabbuuni mu bungi oluno ng'ogufudde mulimu ddala. Tuva ku level eri gye tubaddeko ey'okukola omuti gumugumu tugende mu bizinensi kubanga ebintu by'amafalanga we bintu byetaaga mu ssente ate naawe olina ozikola. Naye tugenda zikola tutya nga twongera ku bungi bw'ebyo bye tukola omuzungu akiyita economies of scale. Ekyuma kino nkyagala nnyo kubanga tekikozesa amasannyalaze. Ate gosobola okukola emiti 30 buli mulundi buli lw'oteeka mu miti 30. Omulundi guno atulagidde ku butto omukozeseeko okakase nti naye akola. Pima lita ya butto n'emu opime ne lita y'amaziga sodium hydroxide ge twakuyigiriza engeri gy'ogekenenuliramu okuva mu vvu. Wali akapima obuka bw'amazzi gano omukenkufu kaakulaga kolina okwekwata okukakasa nti tegayokya bantu bakozesa sabbuuni gw'okoze. Green wawo sabbuuni wafa ajja kuba mulungi. White, oh, oja kubo obo cham, pola mpola sinyo. Red, oh, oja kubo oba siso, bugalobo nabu kone. Mumazi gano teka mula anji, nakalosa, oso uloko kwa la sabbuuni alimwaka wowo. Sabula bulundi nyo. Gata mubuto, okubepa kango ofunye, echidingo obujo bukuwa fenyo, chokendo okusa mukatiba kenja ulo, echuma chino kechikoze sa. Tabule, paka webikole, chitatata. Atolu vani machikola ya uji. Mixture buwe marokola. Pore jibwati. Manya sabuni aide. Echinda kukumuwa shepu. Kumushepinga bulu unji. Aveyo bulu unji. Ilakati ya oche tudako. Nesinga tubademu erimu unteka teka. Ya basoka kwa gula. Basoka kwa avula. Katiba. Aunguyuwa mukatiba. Nero harero tulimu business. Bintu bya mafaranga we. Katinga tuteka mukatiba akanini. Tusokane tusigamu. Tusokane tusigamu ka oilo. Ngaba nafe abakola emigati. Webatera okusiga bata kunsania. Ngomugaso omukulu. Nti bobojja mu sabbuuni ono. Ebintu bireme kwekwatira. Era nga tusigamu ka butto. Nga tuyiwamu emaali. Emaali yaffe eno. Sabbuuni gwe tukoze ono ayoza engoye atayokya. Avudde mu mazzi g'evvu ne butto. Afumbisibwako. Ah, nga tuyiwamu mukatiba. Nga tuyiwamu emaali. Nga tuyiwamu mukatiba. Okutuuka lwe kajjula. Nga wayise essaawa 12 jamu ekitole kino. Era omukenkufu akulaga engeri ekyuma kino. Gye kyanguyamu omulimu. Tukijja mukatiba. Oh. Kati kiddako. Kumuteeka ku kata. Kusala mwe miti 30 sente ziliya go sindika bulungi nyo go sindika peace sibintu bya amanyi ne jajja na maro abasubulu bikola aizo kutya to sana bisobola go sindika beautiful jukira ekibuloka kyonna kivaamu emiti 30. Era kati nze ngenda kusalayo mitono. Ekisigadde munaagirabira ku Prof Bio Research. Nga muzze okusoma. Kati guno ano anjira njiza wabbali gino. Kati saidi eno esalamu ekibuloka. Nekyawula yawulamu nekikendeza. Ate eno saidi ekola omuti ogusembayo. Era nga tumaze okyawulamu katukole omuti ogusembayo. Kuba kati ekibuloka tekizitowa nnyo. Nga tukisala. Beautiful. Tukoze samanyi manji. Omwana mfocho kuba abantu ebikonde ku kyalo. Mugulire ekyuma yejingire kuno. Nga te bwayingiza sente. Ogwo gwe muti ogusose. Abulako kintu kimu.
stampu. Mweru stampu lunje nyo. Ila singa natademu kalaburu. Yandibade burusta. Nolecho tosubwa. Olokunoruja. Gatuongera okumaliriza business enu. Eya sabbuuni. Tulabe chibalo chafe. Nti bokoze sevu. Ofuna kubuli mutie nkumi. Satu. Bye bye. Na yeddalo yagala kuba akinga okuze kuvuge nyonyi okakasa gwa kayongo ovuge nyonyi usemesa kuvuge nyonyi Uganda Aviation Expo 2023 mwori sugwa nyonyi ngaguli tuchisawe ntebe.